Akasatira kano kawadde kusaya ky'eggombolola y'e Busimbi Bakazaake nga kyekiddwa kitaawe Emmanuel Butebi Ssembuusi bw'abadde adduukiridde abali mu bwetaavu n'emmere. Ebigabiddwa kubaddeko amatooke, obuwunga, omuceere era nga bigabiddwa wakati mu kugoberera ebiragiro bya COVID-19 nga Muzeeyi Ssembuusi bakiraba abigabira ategeezezza nti omubaka waabwe Zaake yabibawadde. Ababaka bonna mbakubiriza omulanga ababaka ab'ebitundu ebirala abantu bababeereremu nga bwe babayirawo omubiri nabo babeere nga babayirawo omubiri mu mbeera eno embi. Naye oba oyina olukumi afadhali muno ne muweeka ekikumi asobole okubaawo. Ddala ffe nga abatakisi tulowoozaako. Butebi agambye baakusigala nga balondoola abali obubi nga mbaweereddwa mwe muli abavuzi ba bodaboda, batakisi, abasobozi mu butale bw'omubuulo ssaako n'abasomesa mu masomero ag'obwannannyini. Abatakisi bonna bonna bakoseddwa kwe kulaba nti tubafaako. Tulina abantu baffe ab'akatale k'omubuulo. Bebo bennyini betusinze okussaako omulako n'abantu abateesobola n'ababoodabooda abakoseddwa ennyo nnyo ate n'abalala abateesobola. Bakunganya okuweebwa ebintu mwe mubadde ne Faluk Kawanga ng'ono agudde ekigwo nga n'atera okutuuka ebagabidde emmere n'akutuka n'afa. Okusinziira ku abaddewo omugenzi abadde amaze ennaku nga talya. Omusajja abadde ava wuwe amaanyi ne gamugwamu n'afiira ku lubalazi. Omusajja bagala ssente tetwazifu. Olubuto n'omubikwako olubuto luguddeyo. Avudde enjala yali akola mu katale ne babasiba n'abanga takyakola. Basoose ne beesamba omulambo era abasawo n'abasirikale nga balemesa abantu okugukwatako nga balowooza nti afudde COVID. Kaliwo omusajja abambalidde nga agamba nti omugenzi amanyi era tafudde COVID wabula afudde enjala. Mbadde mumanyi era ne wano abadde ayitawo naye kati mbadde mmaze ennaku nga ssatu nnyanga simulaba atakyayitawo wano. Naye munne bwe batera okubeera naye yaŋŋambye nti yawulidde nga ennaku abadde tafuna kaakulya bulungi kati bwe yawulidde ekibadde kukungoola nti omubaka ataddewaawo akawunga nakabyagabira abantu ko ye nange kantambule mpola ngendeyo era nze namulabidde awo nasooka atuuse wali n'agwa. Abasawo Dennis Mono okuva mu ddwaliro ly'emityana bafuuyidde omulambo ne bagusambiza era ne baguwa ab'enganda bagutwalidde ku pikipiki baguziike kyokka nga bagaanye okuddamu okugusumulula. Ono omuntu omulaba afudde enjala njala yokka. Luka Kagiri yakusakidde eggulu lino ku Lwavukedde TV. Poliisi eri wali omulambo ne bakutambuliza ku piki wasirobo with you.